Nange munsaasire binsukako. 12 Stars Universal Pictures presents gwe Bale Richard ali mu kubba, kumbe bamuwulira. Oh, balinga ababbi omusamba guzo. Gwe wano tebabbawo, omuwogo gwesitula ne gugoba omuntu. Ye balenfudde omusambwa, omusambwa gwakuno tegwagala bantu kubabba, nabakacyankalano ndaba okudduka emisinde. Gwe ekimyanso, ekimyanso wawe kabanana ali mweno muvi mugaya faizo lutakometone kayanja. Ndaba emisinde, emisinde jagukira eno mulagawa. Omusambwa gwatabuka olw'ebikolobero bye bakola. Tegwagalako bantu babbi, ababba muwogo tegwagala, ababba ffere tegwagala. Wulira, wulira emiranga emisinde gyonna gyalimu eno muvi bagiyita ekimyanso. Gwe ani ankuba oyo? Empisa avugira mu kinnya. Oluvannyuma ndaba okuvaayo lutakomalinga ekyangu ekikadde. Ndaba mugaya, ndaba akabanana. Ma gwe, what is that? Kyekyatuuse ku nsi? Gw'obadde ki? Si gwe watuleese eno? Gwe ng'olinga lumonde omukalirire, kumbe si yeye. Jjajja abali wano nga bayingidde abambowa, bye nabatumye biriwa? Jjajja ebyaddala biganye. Ono bamuwanika mu bbanga, bano bajja leero owedde tetukulekaawo, watutama bwadda lusawo ekipanka weepanse nnyo, si tetukuleka. Agambye ki? Magezi Ronald, emisambwa gyonna giri muno, nakuya enjo bonna bali mweno. Wulira gemaanyi agali mweno ngatolaba eno muvi. Beera ku kyano viije ulala ngireeta saawa yonna, gwe beerako bubeezi ngikuleetere kina Uganda. Uganda ne muvi nanti ku ntikko. Viije ulala bwe mba ŋŋambye mba njogedde, kirabikira mu ba viije nzaasinga kubeera ndi mwana wa Piwanu gw'omanyi okubanga kya bbeeyi nnyo, kubanga omwana wa Piwanu yazoogeredde.